ajja kuba Katonda teri muntu nabagamba olwaleero nakaba ate enkyaggwa oli musanyufu wali asanyuka ngaate onaakaba waliwo abafiirwa ngaate balamuzaala ku nsonga y'emu tulabye ku maama Fina ng'avuddeyo nga bamanye nti mukazi wa kisanyo walabye nga story eno munange trending etambula musajja wattu ku myaka gy'aliko okuvaayo n'agamba kanneekaabirira omutima ddala gunnuma it shows maybe bambi abadde anyigiriziddwa gye bwavaako twatazaako wire mukabya ku roundabout kwennyini n'atugamba nze ndi okay munange nkanika amasimu gange siringa bana bayimbi abatalina side business ni olaba vayo ate bya side business n'abivaako n'abagamba nze ndi bubi mundaba kujoga nga omanyi munange omuntu nga oli sita oba waliko w'amaanyi nga bw'omanyi wire mukabya nno bambi mama Fina avuddeyo namwayo obukadde bubiri nga sibwakola ki sibwakuzimba si rent sibwa baby mama wabula mugambye egendako mu ddwaliro tumanye ki ekikutawanya katulabe ku mama Fina engeri gy'ayambyemu ku wire mukabyo baby nabye akatandika mwayi mukabya olunaku lweggulo nasuze sebase naye ate nga simanyi weyinza kutandikira nno namunoonya ngandaba muntwala ajana neŋŋamba mukabya agenda tufaako be bantu nze benkuze nga manyi nti bayimba ebintu ngayimbira oluyimba lwa ddakiika 5 naye nga lulimu amakulu naye mbadde envuga nga ŋŋenda mu kyalo ŋŋenza okulaba mukabya ng'ali ku kkubo ne banyimiriza ŋŋenza okulaba nga mukabya nga yeetaaga buyambi bwakumujjanjaba ekyokubiri alina amaziga ayimba ennyimba nyingi nyo eza pulezidenti nga talaba pulezidenti nalowooza nti abaazi mutumawo okuziyimba bamufunamu so n'olwekyo kwe kusalawo ambuyira ebizibu bye nsobole omuwa ssente agende mu ddwaliro bamujjanjabe kubanga ono muntu mukulu yandibadde afuukirwa ekyokulabirako si lwa bumpi fe tukuze tulaba mukaabya nga be baserebwa abali mu nsi abayimbanga ne bakankanya ensi okiraba naye kati mu budde buno bw'abanga alinga emmomboze alinga masikiini alina abaana be n'abaana nabo tebalina busobozi neŋŋamba neddaka neme kuleka mukabya okufiira mu nju kamujjanjabe era wenja okuleera ndooza mukabya agendagenda mu ddwaliro bamugjeko musaayi bamujjanjabe atereere deni loko dawe newanagwerako mukabya eddemu oyimbo kikyekyo taata kayate ekikuluma ekikuluma kusinga kifuba kifuba kinuma nnyo n'omubiri enaku gaseefuna seetegeera kati neetaga kukeberebwa singa kuga nti wano wanuma lwani tiwanuma naye nga ndi musanyufu naye nga ndi musanyufu nnyo olw'omukisa guno gwenfunye okusisinkana maama Fina kitange nembeera omu ku abo basobodde okuyamba era nenesuubi nti ŋŋenda kuwona kubanga mbadde endwadde bibiri ngandwadde obutasobola obuteesobola mu nsawo ng'ate endwadde n'endwadde yennyini gyesitegeera naye kakati endwadde emu ewonye bwembanga maama Fina asobodde okumpa zentandikirako wasimanyi oba dwalio bwe natuuka mu banaŋŋamba batya naye bwembanga nfunye entandikwa mpulira omwoyo gwale guguwonye ati nsigaza bulwadde buli obulungi naye nga bwentyo bwenyimiridde okay ndowooza ate maama Fina mukama mukwana akwongere omukisa ku bintu by'ozze okolera bannayuganda ab'enjawulo omukama akuddizeewo naye ndowooza era ku nsonga zaffe eza Mr. President baliwo abasookayo munno mutwale ekizibu ekibadde kisinga omuluma nkokola ate gwe tokuba nkokola maama Fina.